obulamu lugendo mujje nange twambuke ewaba jjajjaffe obuteesaasira tusinkane jjajjaffe omubereberye muteesaasira muleme keeya katoto jjajjaffe Kintu Kabaka yajja akuba embiri naye luno lwe lubiri olwaddirira olwasembayo ku mbirizi yakuba mu bulamu bwe ajja wano ku lusozi Munywa n'abeerawo gye yava n'ali n'aleaba olusozi olulungi ennono Magonga bw'agendayo n'asiimayo n'akubayo olubiri nga wano aleseewo mutabani we Jjajja Keeya yasiima nnyo olusozi Munywa era n'asalawo nti waalibeere ennaku ze zonna. Ku lusozi Munywa yazannyanga ne banne emizannyo ng'omweso ne kye twandiyise edduulu era n'olwaleero emyeso gikyalabika ku njazi ezo. Basamiranga ba lubaali nga Mukasa, Ddungu ne Kiwanuka. Era embuga eri amasabo gano. Lumu, Kabaka Kintu yalengera olusozi. Yalwegomba era n'alwagala nnyo. Bw'agendayo n'asiimayo n'akubayo olubiri. Nga wano aleseewo mutabani we. Bw'amuleka atuuka eri nga walungi n'amutumya. Ti mwana wange jangu tubeere eno omwana neno yali atandise okufuna emikwano ng'amanyiddeyo n'amugamba nti sijja kugenda era abo omulundi ogwasooka n'amugamba nti mwana wange olemeddeyo n'amugamba nemeddeyo erinnya eryamuleme nerimwongerwako kwe yaugira n'addamu n'amutumira ababaka abalala n'amugamba nti sijja kujja omubaka gwe yasembayo n'amugamba nti omwana we teyeesaasidde kusigala eyo ye muteesaasira kakati bw'atyo ekika ky'engo ne kisigalako muteesaasira naye noono teyanyiiza kitaawe Kintu yalina omwana mwanje kwe kumuweereza agende mu lubiri ennono asobole omuweereza ng'omuliro mwanje ng'agwa Kintu bw'atyo Kintu n'abeera ennono ne muzzukulu we mwanje Enkolagana wakati wa Kabaka Kintu ne mutabani we yasigalawo era mu lukiiko olubereberye olwatottola ennono za Buganda Muteesaasira Keeya ne mutabani we Mwanje baakiika. Na guno gujwa Mwanje omuzirango yalabirira olubiri lw'ennono. Muteesaasira obulamu yabumalira ku lusozi Munywa era kwe yaziikibwa. Wano tuli Bukesa era ku Bukasa wano kakati Muteesaasira ono bw'aloosa yaliko ettaka nga yagamba nti ninako amayinja ge banteekako eddene erimuli waggulu eddala liri wansi ku mirannamiro eddala lindi mu mbirizi neddala lindi mu mbirizi ne tujja ne bajjajja ne bakiyita ffe bonna ne tunoonya wano twasookerawo ne tusima wali n'agamba netulemwa netuddayo nkeera ne tukomawo gamba bewati ne bewati gwe mujja kundaba nze ndiko amayinja begati ne begati kati kwe kujja ne tulabawo ne tumugira tugenderwa okukimaakima ng'amayinja ge yatugambye era tugalaba. Batambuze bannange nga bwe tulabye ekika ky'engo mpagiriwaga mu Buganda era Muteesaasira Keeya yali musaale mu kutandika eggwanga Buganda. Naffe tubeere bazira nga bajjajjaffe.